po jako akawuwo nga tunatera okutuuka ku mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo kabeera kayisanyo anti buli muntu aba anoonya ensimbi ezinamuyisa mu nnaku enkulu kono okuyingira omwaka omujja kw'ossa n'abo ababeera batindiga engendo okugendako mu byalo okuzikwata n'abantu baabwe mu mbeera eno abasasi baffe bataraga ebitundu eby'enjawulo mu ggwanga okusobola okuwa omukisa alabiba ABS TV kona amawulire gyakakawuwo okwagaliza abantu baabwe Ssekukkulu ennungi kono mwaka omujjo gw'emirembe n'olwaleero omusasi waffe atuuseeko mu bitundu eby'e Matugga mu disitulikiti ewakiso okusobola okufuna ku bawagizi ba ABS. Njagalizaako kyeyamaani wange Kajoba, Krismasi ennungi n'omwaka omulungi era ogw'emirembe n'essanyu n'abaana bange okutwaliza awamu. Njagaliza mikwano gyange, baganda bange. Ni mchara wangu mungi nyo kubaita chiri Christmas mungi na mwaka umuja obwe mbembe. Bano kirabe tusanga kumirimu jabwe. Olondo ne batubulira rwachi bafira kumaulire gafe ko ne program za fe endala. Kubiriza abantu okulaba maulire gafe agajika kawo. Ngambade njaga kuagaliza ku bantu ba Christmas mungi. Njagaliza ko kutatawage omulungi. Jaja wange Ssekukkulu Patrick ngo ne sentebe wa Radabi ategeeza nga balabe nnyo amawulire gya kakawo olw'ensonga nti siga bulimba era wano ye wasinzidde n'asaba ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo ekyayunula okufaayo okubatereereza enguudo ze bagamba nti singa teziterezebwa za kukosa obulamu bw'abantu bungi naddala mu biseera bino eby'eggandaalo. Nkubiriza gavumenti yunula etuyambe bawe bambi kasente kawera ebana firibadde nabo kutwawe ntono era bajja kudda mabega era mwenna bannamatugga ne Uganda yonna bakubiriza okulaba okola TV yaffe ABS nga tulaba amawulire gya kakawuuwo kubanga emawulire amatuufu agekenneenyeza. N'abalala be twogeddeko nabo bakubiriza abalala okwekumira ku ABS TV era nabo ne baagaliza bannayuganda Ssekukkulu ennungi n'omwaka omujja ogw'emirembe. Njagaliza dansi ku machapati manisuru nemikwalo gyange bonna bonna bwe tuvuga boda anodi Kajoba mama Fina ngamba kubiriza okulaba amawulire ga gyakakawuuwo ABS ABS TV emanye ennaku ya buli muntu era etuuka buli wamu. Jess Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.